Tweyanziza tugende ku katundu ate akalala akookubiri. Nabagambye olwaleero munsonyiwe emisomo mingiko. Nyimbye oluyimba nti yiririddya yiririddya nabulagala yiririddya malembo nabulagala embwa yange enkulu tekyayigga nabulagala yiririddya malembo nabulagala. Twabanga tugenze mu nsirika ez'ensa n'ez'emmizi, mu nsirika ez'okusamira, okussa, era nga bwe tumira ate bwe tuzza obukulumivu obw'enkulumo. Twayimbanga ennyimba ezo okusitula munda obw'omwoyo n'okuggulira amatu, so si kutembwa mizimu ku mutwe egyalemererwa, naye emizi muffe mizimu, emizi muffe ey'obujjajjaffe nga jjajja ye Katonda, munda n'azina n'asanyuka. N'asanyuka. N'azina gunteese n'ateesa naffe mu bivuga eby'enjawulo. Nze oyo gwe njogerako. Oyo gwe ngolokosa y'agolokoka mu nze mulokole. Ogolokose, olose, ottiza, ottidde obwakatonda, ottiza obwakatonda obuzzeewo, ozuukuse, ozuukidde, muzuukire, mugolokoke, mwezze buggya mu kugolokoka mu bulokole bwammwe, mwezze buggya mu kuzuukuka mu kuzuukira kwammwe. Mutunule mulabe, muwulirize mutegeere, mufune amagezi nga mutegeera okugeraageranya, mutegeere, mufune ettegeero kulembeka, mumanye, mwekuumire mu kukkaanya mmwe abaweereddwa ekiseera kino. Katonda ali ku nsi nammwe ayogera, ayogerera mu batume be omwo mwe yeetumira. Ate ggwe wamutuma okujja ayogerere mu ggwe, ayogerera mu batume be omwo mwe yeetumira nantume omutume mbogo 8 minzaani misana minzaani na kiro kiro bulamu. Kyekiseera ekiriwo, kiseera kyakuzzaawo kifundikwa. Kifundikwa ekifuba akirekera ani? Alina ebisigalira byaffe kifu. Ekifu n'endokwa bulamu biri kwani? Kifundikwa. Lubaale yeeyogerera, tasamirirwa ku luno buli lubaale akola ki? By'oyogera mwe tukuteera ku minzaani. Waliwo ebigambo ebyalindwa bwe byogerwa abatuula awatukuvu w'awatukuvu beewulira, beemanya n'abatuula awatukuvu n'abatuula ku mutendera ogwokusatu mu ggombolola Kitaawuluzi bawulira. Ggwe otuulawo awo. Njogedde ku kuzzaayo ekiwero, kiseera kisembera nzire ku ntebe, ku kakiiko era ku lukiiko olukulu olw'ekitebe. Ekifundikwa nga n'obufu buzuukidde nti alidde okuzuukiza abalamu n'abafu, boogera kwani? Kw'oyo omulaalo anti y'aweebwa omuggo ku mulundi guno, omulaalo atulunda ku mulundi guno, omusumba Ateereddwa ku nsi okulya obutaala, okulya obwataata, okulya obutaala. Nanti alabikiramu ekifaananyi kya Kitaffe, Kitaffe nga y'entebe ye amutebenkeza ku nsi, y'amulera, Katikkiro y'amwetikka, y'amuwa entikko ye, entikko mu ye. Mukwano bye bigambo bino ebitulafuubanya okubategeeza mubitegeere nti Lubaale yeeyogerera, Lubaale we ayogera ki? By'ayogera bwe bukulu bwe. Ayogera ki? Ate ayogerera ani? Ani yamuzaala mu bw'omwoyo? Ggwe ani yakuzaala? Oli kyebandula? Kye kiseera ekindafuubanya okubategeeza bino nti ekifundikwa kiteekwa okuddawo, endokwa, kifundikwa, ekifu nga kitukuziddwa bye byenfuna, kisobole okuvunaanyizibwa ku bulamu. Ebyenfuna bituvunaanyizibwako. Ekifu kisobole okuvunaanyizibwa ku bulamu bye byenfuna bye muleeta. Si bye binnannyini bulamu naye bituyambako ku bulamu. Ebyenfuna kifu. Ne tugenda ku ndokwa. Endokwa bwe bulamu. Endokwa erokerwa ku kifu. Obulamu butuula ku kifu. Ensigo esooka kuvunda n'emera. Kifundikwa kya Katonda. Ekifugi ate mwe mutuukirizibwa obulamu, mwe tukkira kifundikwa. Ekifu mwe tukkira kifundikwa. Okirabye? Mumenyeemenye ebigambo, muggyeyo obukulu bw'abo ababalimu, muteekebwe ku minzaani, amazima goolesebwe. N'oyo eyeekuumira mu kukkaanya mu bumu obw'omwoyo, kuba mu mibiri abamu tugaanye okukwatagana, naye ffe tuli bumu nammwe, naye mu mibiri mugaanye, tuli bumu nammwe mu mwoyo ne mu mubiri, naye mmwe mu mubiri mugaanye ne mu mwoyo. Ojja kunsanga n'emikwano mitono nnyo, nga gy'abantu 20, gy'abantu 25, 24. Ate bakugambe nti oyo alimu obumu bwa banne mu nsi, ogambe nti nze nnina emikwano emingi, mukwano gwo gwa mubiri bubiri teguliimu mazima. Bangi mwekwenya ne mwefuula mpu mmwe mutegeeragana nnyo, naye nga muli ku bukuusa, bagenda obbafungula munda, mu kakerenda k'omwoyo ng'oli butwa, naye eno eddoboozi lyo liwooma, weewoomereza nnyo, otwalibwa ng'amanyi obw'omwoyo, kumbe oyogerako bwogere tobuli. Okubyogerako kirala n'okubiba kirala. Bba kutuula mu bba kirala. Bikakasiddwa kutuula mu kka, obukkakkamu kka, ani oyo akka, nakyo kirala. Baaba waffe, baaba mu ffe, baaba waffe. Oyo yekka ye Katonda, bakka. Abooluganda, eddoboozi lino lye muwulira olunaku olwaleero na bulijjo, mbalumiriza nga mbakakasa ddoboozi lya Mwoyo wa Katonda abalumiriza okuyiga okwagala, abayigiriza okuyiga obumu, mutegeere obumu, mwagale bannammwe. Kiseera kya kuzzaawo kifundikwa, ekifu mwe twakkira ebyenfuna, naye ekifundikwa kitukuziddwa ne kigolokosebwa ne kyenoonya mu nnya ne kyenenya, okwenenya ne kyenoonya mu nnya. Ffe twekuumira mu nnya okumanya Tukuuma ennya. Tutambula nga tuzannya omuzannyo gw'ensi ogw'omupiira. Okuzannya tutambula tuzzaawo ennya nti tugenda kuzannya mupiira. Ozzaawo ki? N'otuuka mu kisaawe n'okuba banne endobo, amakuuli agataliimu, oyagala bakulabe nti osamba nnyo, nti olina ensa mwoba tolina nsa, osamba bubi. Njagala bandabe nsamba nnyo, obwansamba bwange mu ngabi mba mbukugobyemu, ensa mwemba nsamba mu nsa abeeyisa obulungi, mu nsa mwemba nsamba mba nkujje mu bwansamba, mu nju mwemba obw'omusambwa. Oba tobuliimu mukwano, oba obuvuddemu. Mu nsa mwenkola ki? Mwemba nsamba. Oyo ali mu nze y'ayogera, nze mubiri bubiri ndeka ebbali, tonfuna obubi nti eyazze kwegulumiza. Manyi musooka kutunuulira bubi ne mwerabira obulungi, ate oba mubwerabidde ne mubulekawo, nabwo ne bubeerabira. Ate omulala bw'ajja n'alaba obulungi era n'ayakirwa bulungi, ggwe alaba obubi n'olobonekeranga mu bubi, kubanga ky'ondabako ky'ontwalako. Kirungi okwogera ku bubi bwange, naye kulembeza ekirungi okitwale, kujjako nga tekindiiko. Tuzzaawo ekifundikwa, ekifu mwe tukkira, ekifu ne kitukuzibwa, n'endokwa mu kifu mwendikkira, mwendokera, mwentojjereza obulamu, entetojjero y'obulamu, mwenteeka emu yange omwoyo ne gulamukira mu bufu, ne gulamusa obufu buno, nabwo ne buba bulamu mu bulamu obuzze. Olabye obulamu mu bulamu, obulamuzi, obulamu buzzeewo bwe bulamuzi. Obulamu busobola okubulamu, naye bulabu bulamu ki? Mazima ne buba obulamuzi bwa Katonda. Bulamu bw'atatuula mu mazima aba mufu, yeetaaga kwongera kufuuza azzibwe mu bulamuzi. Bulamu olina okutuula n'amazima. Mubadde musamira Kabaka bulamu, naye nga bwe tugenda okwetegereza ng'era muli ku bufu, ku bufuusa bwammwe, muli ku bunanfuusi, bumusamira bulamu. Bulamu atayimiridde n'amazima agabirira ani? Ekikompe ekitaliimu nvinnyo mwe tuva obuviiro, ekikompe ekikopo ekitagabirira kitaliimu nvinnyo, obuvo mu nnyaffe nga tebuli mu kikopo kigabirira ki ku nsi? Kikompe ekyo kikolimo, kiba kikolimiddwa, kimmiddwa, tekisobola kugabirira. N'olwekyo endokwa eddawo